Phoebe, it's on Chimaz. Tochidam. The slogan, eh? Banangu, where is my brother? Hello. Banangu Chiwede. Oh my goodness. Thank you. Banangu Kablaza. You're so tall. Oh. Outside. Kablaza, where are you? Oh, my goodness. I'm really happy. Oh, Tim Phoebe, I should hold it like this. Phoebe, tunula keno. Phoebe, mukwate ekipande ekyo tunule keno musmilinge. Aha, mumpe smile. Aha, amazing. Yeah. Tochidam. Banange kwata gwe simu wano abakaka baba kwata simu mziru gera eri omuliseno atigende eri muliseno tikazazigana kwata mwaka katambule chengola takali mukuzanya Timu Phoebe wali wonna katange bali kola kisali. You came for me, the only Phoebe. Bado sija kwa ndani no ze kwa kwa ndo nyambaro mjozi kwa. How are you? So what did it go? Abamunonya Phoebe mulina. Kitegedde Phoebe mulina. Abamunonya mama kitonsa Phoebe. Abamulina Phoebe mulina. Phoebe ina Phoebe. Byoli nyayi. Again. Yeah, you have already used your Bishana channel ya wanu gift. Byenguze bya wiki embwa zino zimanyira. Airtel. Na Uganda man. Welcome to Uganda. Chezina weya na sawa 2. Eweddeko.
bikyanakyana ebya wiiki biweddeku ate yo nakolera wano spare asa onkokalizidde wakati so ndowooza bana ebintu tubiteeke mu buku mpulira tuudde obadde obuzaaki abaana baffe abazza abaana baffe mudde mu motoka ina gadigadi tulina lukululana wali ina gadigadi gyetuvuddemu gadigadi gadigadi bana nkati yo keeki mwe munaatusonyiwa naye nga tiimu Phoebe balina ogirya kati ffe tuli tiimu kigundi muyuza muti obutajja na keeki tiimu Pawulo tebaza na masiki mwogere ebintu byammwe tetubalinako buzibu wamma mwene we mulya keeki nzolede sukaali wakiwulira ebya keeki mwerimu ne sukaali temulya sukaali okwekwaza mu balwadde kale ssebo tekasa tuli basanyufu 100 timers sebo abaana bagenza bali ku nasa ne kakwate osmailing wano mu kamera kakwatire ku side wote aha like that akinyo okulya kikazi 100 timers anti ono nyini mibimbo good boy kubanga kalimu olususu lw'abazungu nga ye olususu lw'abanauganda kubanga mulimu nga ye olususu lw'abanauganda nga nze ndi muzungu bisesi eninkini yeriwe si yino ebisi ndakulabako mukifu omulala oli simulaba osutudde omugugu gw'enviiri n'ekirala bw'obadde kubulako ne piisi ne swabi bano bonna badde enzirikanzi naye nga kuyikayo kusembayo wakubira esimu omukwazi kumazzi sikuddamu kyokukira kiri kimu amanya okufumba cyayi n'omuteekamu plastic yene lumonde manyi ndoza kati kiwedde ogunyo kyalina esimu yetalisasoana gamunaa Lord, we love you. We love you. Bye, Phoebe. Phoebe outside. Oh, 2971 Gaza. No, really, TikTok. TikTokers Gaza. Yeah, when is it? 1, 2, 3. Kawadde yobu. Ati batugenda kwongera. Aya kakadako. anyabala Musimbe line. Negani bosimbya line pena bugizi. Sija. Bwena mudde. Abonye ne kubo. Musimbe de mukube zino. Ya. Mukula idi. Ati katono jiki awaneno mambo genda bugenzo karangira. Aya. Kage na bala. 1, 2, 3. Dero. Wachagere kitu. Omwana ona alikola bulungi. yena inaka Yana ngate mbwena yasi. ya chachi Omwana. Totandika. ya mukwa Totandika chachi zo. Bana mundageko nzikoze ndia Ana kabisa wenda ndio sana la kabisa. Mukatangula pista inasongora ndinalo. Mukatangula. Gani? Ono mwana. Ajja kuzika mu. Jamu akala tukakora. Asembe ba. Aha, tena nakata tukulembereko. Tetandege. olwalaba Kyokutira kiri kimu. bantu bagamba hayi wawamero bagambe ebintu Mukajemba sinda karaba ka hello. Mukajemba ka asito bigiti. Sabera ko toka ko sema. agasoka tugenda abantu tunogenda kuma
Then I got to like Ali kati kulu mwe space. Kugambye byalayi. Bangambye bewo. Era bw'osembeza ku bipisi gwe. Naffe tukwate ffe. Bala. Waki mukwano banaye nga lwaki seekyekete nga lwaki nedda ali wabisa watulimbe nti omuleeta watulimbe nti omuleeta anti kati babigaanidde kati nange nebikolaki nasula kweteta mugume bannange tesinze yabagaana tugume bannange banejalikidimanga kulaba tugume nakato waawe tulio tumaliriza akavideo kaffe. Leo tutunula wa? Abadde mwagala muziyize bulungi kano jikyako mugenda kusukuma busukumi tugende Kampala. Tutunula eno. Kubi Kalamba. Ebala. 1, 2, 3. Tugende. banenzenga sisonkola bina bannange bayobulingi nyimukama bufena tetuyina yinendukama katokuteeko kepo no problem. Banatusonyiwa banatutaba kajanja. Bye.